era bw'otunula mu masomero gaffe n'ogafaanaganya oba n'ogageraageranya n'amasomero amalala, gano amasomero ga Islamic schools abantu oluusi ge balabanga agandi badde gatalina kye gasobodde bulungi, n'olw'enkola yammwe n'enteekateeka yammwe ogasanga nga alhamdulillah gakola curriculum zino bbiri bulungi. Saba Allah subhanahu wa ta'ala okugenda maaso okwo akututeerewo era kunywere. Tukimanyi bulungi nti amasomero gaffe mulina okusoomozebwa kw'amaanyi, challenges nyingi nnyo, ate buli lunaku zigenda wabaawo ebaawo. Kambawo ekyokulabirako kizibu nnyo ogenda ofere banka nga oyambadde bwoti, kizibu. Era oli amala kwambala bulungi n'abanga owa banka n'alyoka agenda mu banka. Kakati n'oli ayagala okwonoona Quran madarisi gaffe asooka kweyita seeka, aseeka kweyita muwalimu, oluusi tabusomanga nako, owulidde, n'alyoka ayingirira awo neyeekolakola ebintu. Abalala babasanga batwala abaana ne tunyiiga n'eno ne bagatwakuta abaana bwe bati babadde babejja gindi babatwala gindi, n'obagamba ati abo abaana owulidde ne munyiga n'okunya naye mugenda okunoonyereza nga bali be baki, oli yafera ye mukyamu. Baseeka bano bino babimanyi era babinoonyerezaako ne babisanga nti bituufu. N'olwekyo kiseerenje ezo ze mufuna nti waliwo abagezaako okwerimbika mu mulimu guno ogwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bo baagala kwonoona bwonoonyi oba nakufuna mu byabwe. Ebigezo ebya primary eby'obusiraamu eby'eddiini y'obusiraamu eby'omwaka 2015 nga ebigezo bino byakoleddwa mu masomero aga Uganda Quran Schools Association, era nga subject eyasinze okukolebwa ye ya tarbiya, eyazeeko ye ya fikihi, eyazeeko ye ya Quran, eyazeeko ye y'olulimi Oluwarabu. Waliwo amasomero gaffe agaggalibwa ng'ate poliisi tetukoze eki, tetubuulidde ng'amasomero ago naddala Muyiganga ne Mayuge ne gaggalibwa nga tetubuuliddwa. Tusaba poliisi ebeerenga ekolagana naffe era nga twebaza nti IGP yatuyita ne tutuula naye ku nsonga y'okuggala amasomero, naye ne bikomaawo tetunnafuna feedback ekwata ku nsonga eyo, yadde nga yakkiriza nti ajja kutwebuuzangako nga tetunnaba kubeera nti tebannakuggala amasomero.